Idha kana Allahu ma'ak, Allah bw'abeera ng'ali ku sayidi yo, Allah bw'abeera ng'ali naawe, faman alaik, muntu ki ayinza okubeera ng'ali against you? Muntu ki asobola okukulwana nga Allah ali ku sayidi yo? N'agamba nti wa idha kana Allahu alaik, naye ate Allah bw'abeera ng'ali against you, nga Allah subhanahu wa ta'ala takwagala, faman ma'ak, muntu ki agenda okubeera naawe? Wabula n'ayogera ebigambo n'agamba nti omuntu yenna buli bw'atya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala amwagala. Allah bw'amala okumwagala, alqa mahabbatahu fi qulubi lkhalq, Allah subhanahu wa ta'ala ateeka okwagala kwe mu mitima gy'abantu, fayuhibbahu nnaasi, abantu ne bamwagala. Abantu abeetoolodde, abantu abamwetoolodde ne batandika okumwenyumirizaamu. Ate tebikomaawo, Allah subhanahu wa ta'ala n'amuwa kye bayita tafaul, Allah n'amuwa optimism, nga buli nsonga yonna agirabamu obulungi, nga buli kaseera abeera n'essuubi olw'ensonga nti akimanyi nti Allah subhanahu wa ta'ala agenda kumubeerawo mu buli kaseera. Ekirala Allah kyamuwa, Allah subhanahu wa ta'ala buli bw'omutya akuwa hikma. Hikma kitegeeza ki? Nga Ibn Qayyim al-Jawzi bwe yatugamba ti qawlu ma yanbaghi, kwe kukola ekintu ekigwana, something appropriate, fi lwakti alladhi yanbaghi, mu budde obugwana era obusaanidde ne mu mbeera egwana. Buli omuntu bw'atya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah muwa hikma. Era Imamu Ratibu Nabulsi yagamba nti Allah subhanahu wa ta'ala bw'akuwa hikma tas'adu biha, ogenda kubeera musanyufu, ogenda kubeera muntu wa nkizo, ogenda kubeera muntu wa maanyi ng'olina kye bayita hikma. Walau faqadta kulla shay, ne bwe kibanga buli kintu kyonna tolina ky'olina, nga buli kintu kyonna kigenze, when you've lost everything, Allah bw'abanga akuwadde hikma, kye tuyita wisdom n'okufumintiriza, tas'adu biha, ogenda kubeera musanyufu nayo. N'ayogera ekyokubi n'agamba naye watashqa bifaqdiha, naye ogenda kuwangalira mu bulamu obwakanyigo ebbanga ly'omala nga toyina hikma. Walau malakta kulla shay, ne bw'abanga Allah akuwadde eduniya yonna, bw'obanga tolina hikma ogenda kubeera nti owangalira mu bulamu obwakanyigo.